Omushoro gwa makumi abiri, atu nabi yabajirati, numundete rorwa bya Rusya, murute mumonyo, nabo baramuretera. Ganti Yesu nze ndiwo mukika. Oti Yesu nye ndiwo mukika. Oti nzabaliwo sibalaba, era sibategera, era sibetaga. Nzuno mumaso go, tabula ekirungo munze, tabula amagezi munze, tabula sente munze, tabula omukisa munze. Oti ninye rwabya. Ninye rwabya. Oti buri kimwe kigatiro muri nyi. May you mix everything in me. Mu family ya muvudemo oli mu kibuga. Omu family yanyo ri kiroryo mu rwego. Wewe rabenga gwe kibuga cha family eri. Yerebe ko rurembo rwa family eri. Mu family ya mugofu na kuchiroto cha kamotoka. Omu family yanyo ri kuroza. Kaguro kavuge mu kika. Kagure okavuga mu kikachona. Family ya mutemo asoma. Family yanyo ri agwe somesa abana bo. Iwe somesa abana bawe. Ikiriza ngo niwe rwabya. Accept that's what the bowl. Kati gwe tabula omukisa gwa family. May you mix tabula ekyo sacha family. Blessing for the entire family. Mix all the tabula enyonyi za family. Mix all the airplanes. Tabula amayumba ga family. Mix tabula motoka za family. Totunulira tata oba mama wo. Totunulira jaja wo yali muyizi. Gwe tabula. See what your grand ancestor was. Mix everything. Baba kulire mumbere endala. Basome. So that your children are in a different situation. Bafumbirwe. Bazale. Bazale chika ichirala. They get married, they produce and marry the clan. They mix up the clan. Ganti mulinye ya Yesu. Say that in the name of Jesus. Otembera yoneta sobola mbantu. Mulinye ya Yesu esoboka. Otiechechaga anorubereberie. Mu Yesu chikiriza. Oba chali mukitange. Oba chali cha mange. Oba chali cha kojja. Oba chali cha jajja. Chikotorwa mulinye ya Yesu. Oti nangirira omukisa kubula mu bwange. Nze mugisa Joseph. Nangirira obugagga mbula mu bwange. Nangirira sente mbulamu bwange nangirira future mpya nangirira ezadde dungi ezadde ery'amagezi ezadde erigezi ezadde erigagga nangirira amakuba amapya tolangirira mukisa ku kitaawo oba ku nnyoko ayambe kyakyagasaaki langirira ku ggwe abantu bakyalina mutawaana kati ggwe oyina emitawaana nangirira omukisa mu kkubo lyange nga bwenkero kugenda okukola Yesu teka oba kasitoma teka waba gagga teka webirungi teka wawalungi teka webitiibwa teka wekisa mukama kitange muwe sente egyemyaka gyoyo alina okyasabira kitawo sente ekika kyange kigaggawazi kikole ki lwaki osabira ekika nga gutona gaggawalalwaki osabira ekika saba Yesu akuwe sente mu kika nga be nnandeemu olunamba yokubanza bakuvunamireko bakwinamireho e braza you are welcome bayayani braza ze agenda okulya akanyama yeetegese ananywa otuta yeetegese oba okutuulako mu mmotoka yeetegese baleke batuulemu basowole baleke bashutamemu bavugeho nti buraza ze akujya mwine ishebo yisha batandika omuziki bagunde sese ebirawuli sumye ebirahuro batereho omuziki bamenye ku nkokora baba yaguze bahende kokora mukuru witaguzire batwareko bari mu mbizigura kalamba batwareho ayibakokeza akahuntu kubona bakashare bagambe sagara kemurekaho n'ebyenda mubirye obaje utikwenda kumura baba aguze yadde tonywa wala kibawe sente banywe mutuje kaka janja bawe sente banywe bwebikwatirako wagonywa bawe banywe balye yita kukalo bawe ovuga emotoka yo weyongereyo basobola obutasaba mukisa naye Katonda ajja gukuwa olw'ekyo ky'okoze ono bw'anaagula akamonda abaana ne balyanga gwe bakuwa omukisa bw'anaagula otuta abaana ne balyanga bakuwa omukisa bw'anaakeera ku mata n'asasula fiizi nga bakuwa omukisa kuba ye Katonda alaba okusinga ategeera okusinga asalawo okusinga ate mumanyi taina mpalana taina saidi abo bososola bayagalira ddala singa kyali ekyo teyanditulonza abamu nga neegomba kuki naye agamba nti oyo kasasiro gwenjagalira ddala oyo mulekwa jangu oyo gw'olaba ng'omubi mulungi nnyo n'omulungi munonka ate b'olaba ng'abalungi babi nnyo ne babi munonka.